Yes, Projan Media gwe mukutu gokka gwolina okwekumirako ofuna amawulire agakagwawo ate nga geesigika. Wano Projan Media nga bwensiba nkugamba tetukola mulimu gwa kubayitira amawulire gokka wabula tukola ebintu bingi, videography okuviira ddala ku videography, photography, tukola corporate events, tu video shooting, ennyimba, tukola adverts, tukola obulango. Nammwe abatuwa emirimu tubeebaziza nnyo ddala gwa subscribinga okola omulimu gwa maanyi nnyo, alikinga n'akomentinga ku buli solo gye tuteekayo. Okola omulimu gwa maanyi nnyo. Maaso awo nabagamba mulindirire tugenda kuba tubaleetera omu ku waaka waffe gwe tukola okuviira ddala mu photography paka mu videography ne cinematography. Waaka waffe ojja kuba omulaba tugenda kuba tuba uploading short videos. Osobola nawe otwesiga otuwe ku mirimu gyo. Enamba y'essimu eri awo wansi, osobola okuba nga ogikubako tukwasaganye business even outside amawulire ge tukola. Gwe ayekumide Projan Media TV sisobola kwerabira bana abantu wammanga nina sisobola kwerabira kaki nina sobola kwerabira Faida nakandi sobola kwerabira bwe banyo okufula Projan Cherry sawa zino Ashaba Gloria Carol Zawede Olivia bwe balenyo okwekumya Projan Media TV Musawo Helen okola mulimu gwa maanyi nnyo Sara okola mulimu gwa maanyi nnyo okwekumya Projan Media TV. Gwatana subscribing nga buli nako following waaka waffe obula kyegamba hitting a subscription button eri awo o hitting the notification bell eri awo akantu kalinga akadde just after the subscription button o hitting ogenda kuba ofuna notifications kuba full kaseera tukuwa updates 24/7 buli ekigwawo tuba tukikuleetera. Olunaku olwaleero ekindese byebibuuzo byebigezo bya PP7 oba primary living examination oba oyinza kiyita PLE. Wano Projan Media TV nkola yaffe nnyo okuyozaayoza omuntu yenna abaakoze ekya succeedinze mu kintu kyonna ky'abaakola kuba ffenna twagaliza nga bwe tutera okukola wano ku birthdays n'ebintu ebirala tuyozaayoza ababadde successful. Gwalina birthdays nga oli omu ku top fan ba Projan Media osobola okuba nga otuwulira dates ko olunaku tusurprisinga netukolera birthday ku channel yaffe wano Projan Media TV. Olunaku olwaleero njozaayoza muwala wa Farida Nakazibwe. Fena tumanyi Farida Nakazibwe akola ku NTV asoma mawulire ate akola program y'okumakya abasinga gye basinga okwagala. Nze omu ku top fan bono omukyala Farida Nakazibwe mabega kawa abadde ne relationship eri up and down ne Bawo Maru bakyawagana. Naye leero tuyozaayoza muwala we bamuyita Alia Ankunda Ashura oba oyinza ogamba AAA. Yafunye obubonero 5 like 5 aggregates mu P7. Gwali eyo botegeera kyenjogera ke ba first grade 5 aggregates mu P7. Omuntu afuna 5 aggregates mu P7 oba oyina omuyozaayoza nnyo kuba kintu kyanjawulo nnyo aba mwana muto n'ebibuuzo bye baakola ndozo oba okitegeera first grade enzito. So muwala wa Farida Nakazibwe Alia Ankunda Ashura yafunye obubonero 5 okuva mu PLO ebigezo bye bakalirizinga leero emisana ga leero balirizinze ebibuuzo. So yabadde omu ku bayitidde waggulu mu first grade muno mu Uganda. Era ono omuwala abatamumanyi si ono Bawe gwe bakyawagana naye yamuzaala wabula omu ku abakulire ebyemirimu ebyekikugu ku NTV gwe bayita Dan Nankunda yo Farida gwe yazaalamu. Onza mba mutegeera abasobola okukotingamu bwe mukotingamu mutegeere naye akola ku NTV news anchor ate ayina show gy'akola akola talk show. So ate yamuzaalamu y'omu ku baakulira emirimu gy'ekikugu ku NTV yo Dani Ankunda wamu baavuddeyo ku Twitter eya NTV ne bayozaayoza n'omwana ak'ensuso okubanga yafunye obubonero 5. Si kyangu mabaali basomyeko muyinza okitegeera kyenjogerako. Si kyangu okufuna obubonero 5 naddala ku mwana omuto wa P7. So okusamalizingiramuko ku byabadde mbigezo pozi nga sineerabira ne muwala wa Bebe Cool naye tuyinza okumuyozaayoza naye yafunye first grade yafunye obubonero nga 8 okuva mu bizo bya PLE. Muwala wa Bebe Cool netumuyozaayoza congratulations okuba nga ofunye first grade. So aba leero betuyinza okuyozaayozako kuba naye n'abalala gwoba oyinayo muganda wo tuweereze ka message ku WhatsApp yaffe tusobole okuba nga tumuyozaayoza ku story yaffe naddako oba so recordinga ka video ka muganda wo recordinga muganda wo ka video okatuweereza wano ku Projan nga ayogera ayinza okukola bwati ayogera amanya ge essomero ly'abadde asomerako akatuweereze ne aggregates zafunye ne beyebaza like mukitegeera kyenjogerako recordinga amanya ge gasooka essomero ly'abadde asomerako aggregates yafunye
n'abantu beyeebaza atuweereza wano Projan Media TV tugenda kuba tukaplayinga ku video yaffe enaddako yona. So mukikole mu bwangu. Eno WhatsApp number eri awo wansi kwerinnyo oba weereza mu group yaffe ya WhatsApp. Weereza ka video yako mu group yaffe ya WhatsApp. Omwana ye recording oba gwe nawe nga mwoli ye recording okaweereze mu WhatsApp group yaffe tugenda kuba tuka-uploadinga nga tumuyozayoza awamu. Eno wiki yonna tugenda kuba tukologa omulimu. So gwali eyo kola ekintu ekyo kyokka WhatsApp group yaffe yiyawo enamba weerezaako message oyungwe ku WhatsApp group otuweeze video eyo tubesobole okubanga tujja uploadinga tusanyukire wamu omwana. So okusamalizinga mu katono abaana ngeri gye bakozeemu ebibuuzo ebya P7 first grade zabadde 69243 oba mu Luganda oyinza ogamba 6992 anamba 3 bayitidde mu first grade. Second grade babadde 33815 bayitidde mu second grade. Third grade babadde 140420 bebayitidde mu third grade. Era mu Luganda oyinza ogamba nti 10412 bebafunire third grade mu bibuuzo ebyakamalirizo ebya PLE ebyebatuula omwaka oguwedde nga bifulumye olunaku olwaleero. Fourth grade tuyinza ogamba babadde 89332 bebayitidde mu fourth grade oba oyinza ogamba grade eyokuna. Gwabitegeera oyinza okutandika obisamalizinga nti tuva okuviira ddala ku 4 paka ku 12 eyinza first grade n'ebirala ebityo nga mbitegeera. So first grade babadde bwe batyo oyinza ogamba mu Luganda 8,932 bebafunye fourth grade. Abagudde enkoona n'enywa. So gwe yagudde tetukumala amaanyi oba gwe ayomane yagudde tetukumala amaanyi. Wali Technical Institute mu Uganda esobola okurisivinga abaana ngaabo ne bakola emirimu egy'emikono. Babadde 6,652 bebagudde enkono n'enywa. So olaba enamba nti yabadde 66,152 students oba pupils bebafunye bebagudde oba failed bebagudde enkona n'enyo n'okunywa. Ab'ebigezo byakwatiddwa babadde 1512 ebibuuzo bye byakwatiddwa. So ensonga zonna kwati ebibuuzo byakwatiddwa era ensonga zigwamu code ya cheating ne malpractice. So abagudde mwerekowa tubasaasira wabula temugwamu maanyi mugezeeko bigobagobako musobole okubanga mufuna ebibuuzo byammwe. Mwena abalina abaana abayise tubayizaayiza mwebale nnyo naye wabula tekibamalaamu nnyo. Waliwo the next level, waliwo level eya secondary muba preparing basobole okubanga batandika mu Feb okujoininga secondary level ate mubabulire bulungi. Mwebale nnyo okwekumya Projan Media TV mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Tubaagala nnyo mwekumireko tunalabagana olulala. Mukole kyembagambye weereza video omwana tumuyozayoza no Projan Media TV.